oluvanyuma lwa famire ey'omugenzi tamale mirundi okugenda emengo okwetonda tamale mirundi junior abatabukidde arabika ye ebiti yabisanyukidde era yagambye alina kugenda maaso na legasa ya kitaawe ebyekwetondera mayiga tabiriiko era n'awanda n'awanda ebbali nga mirundi bye yakolanga tu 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 kikafuuwe sirigenda kwetonda sirigenda kwetonda bano pressure zakubakuba n'ebirwadde byonna bye babadde batamanyi nti babirina byakuttuka era bajja kwetaaga amagezi wano ku Uganda at large bajja kwetaaga ennamba y'omusawo bwe ntera okubagamba wano omukugu mu ndwadde ezo ezeekuusa ku pressure stroke n'ebirwadde ebirala ennamba ya WhatsApp weeri awo ziri bbiri ennamba emu esembyeyo 73 endala 15 musawo omukugu waali abasawo kwegamba ababeera eyo mmwe nga temumanyi nti gye bali era nga nabo babeera eyo mu kwekweka olw'amagezi amangi n'obukugu bwe balina kitegeeza nti baba baafuuka balabe eri ate bannaabwe abalabanga obwabaoliawo ababuusa abantu ndowooza bwe nyinza okukitwala naye nze omusawo gy'ali omusawo omukugu era abo abafunye ku ddagala lye wano ku Uganda at large ennamba zange babeera bazikubako nga baŋŋamba owange omusajja wa ddala kati mpulira ntowulukuse ebya ddala kale munnange naawe alina ebirwadde oba olina omulwadde hii njagala nnyo abantu tubeere balamu kale mwenna abafunye eddagala mukama katonda munnange ayambe asaasire mubone nammwe abali matala w'amayanja eddagala lisobola okubeera nga libatuukako kuba omusawo mune connection ze zonna azirina mpa amagezi ge mu nkola ey'okweyagaliza wekka nedda omusawo gy'ali era abantu bajja kuwona bwe just kuba ku nnamba eyaawe munnange tamale mirundi junior agambye nti bano abasajja ab'emmengo baakola ebikolobero bingi eri kitaawe era agamba be bamu kwabo abaamugobesa ku mulimu mu state house jukira nti yali presidential press secretary owa Gen. Museveni era akalimu ako yakafiirwa kaamuluma nnyo kakati tamale mirundi junior era nga kitaawe agamba nti balabe ba kitaawe baali bangi era nga ne mayiga mwali n'abakungu abalala emmengo era beebo abaamulimanga empindi ku mugongo n'ababulira abantu instead be baali badde beebaza nti bagende beebaza speaker parliament kubanga yawa ssente eziwirira ddala oba miliyoni nga 10 nga tamale mirundi mulwadde wali mutwaliro ekisubi salimu sale tiyawa tamale mirundi miliyoni 10 muhoozi kaine rugaba n'abalala mbu abayamba ku tamale mirundi naye mbu tamale mirundi bwe yali ng'ali ku kitanda nga obulwadde bumubalimbiriizi mayiga oba tewali yadde n'omukungu n'omu okuva emmengo eyagendayo oba eyayambako kale bw'atyo tamale mirundi junior n'agamba nti kikafuuweyo okugenda okwetonda eri mayiga kubanga kitaawe ekyo teyakikolako era teyakimugambako mbu yamukuutira nti sigala n'emikwano gyange gye nkulese najo era balabe bange naawe tuddangamu beesembereza era n'akakasa nti waali nnyo nga kitaawe bwe yakolanga okusigala ng'akyawala n'abo kitaawe bwe yawalananga n'abagamba nti mujjako era enkya mugende ewaalwabwe ogwo ng'oyo mugenzi ew'amayiga nga mwetonda ku ki mwetonda ku ki n'agamba kikafuuwe era nga ye tamale mirundi essaawa eno tamale mirundi siniya tagenda kubeera nga yeetonda kuba kati ye siniya takyali juniya n'abagamba ye nga omusika ate nga very important member wa family ebyo tasobola kubeera ng'abikkiriza era endagaano bw'atyo agamba nti mayiga akimanyi teriiwo era yagiyuzizzaamu n'okugiyuzaamu n'ayuzayuza ebipapula awo ati endagaano babadde bwe apoloje teyabadde endagaano yabadde apoloje n'agiyuzayuzaamu awo kati mumbeera efaanaganako bwetyo munnange
Nekira bikanti ebigambo Mayiga byayogedde kubanga bano bagenze okwetonda Katikkiro Charles Peter Mayiga bamusanzeyo mu office era n'abawa audience era n'akakasa ku mukutu gwe gwa X n'agamba nti nsisinkanye ab'oluganda lw'omugenzi Joseph Tamale Mirundi abazze embuga okwetonda ku lwa muganda waabwe. Tamale Mirundi yaweerezaako mu Bwakabaka naddala ku Radio CBS era wano we yajja ettutumu gavumenti eryoke munnange emuwe omulimu kyokka munnange olwo n'atabukira eno gye yava fe twasalawo obutamwanukula ku lw'Obwakabaka bwa Buganda ne ku lwange okwetonda kuno tukukkiriza anti munnange okwetonda kikolwa kya buntu bulamu. Charles Peter Mayiga buno bubaka yabutadde ku mukutu gwe ogwa X nga alaga nti babadde bakkiriza okwetonda kwa famire beesitudde nga bonna banekedde mu makanzu n'amabodingi abaami n'abakyala okuva mu famire ya Tamale Mirundi omugenzi. Kakati muganda wange ebyo nga bimaze okubeera bwe bityo, Tamale Mirundi eyafa omwaka guno gwennyini omwezi nga gumu emabega era nga yaleka abaana abawererako ddala n'abakyala ne bafamily members era mu abo mwe mwavudde abo abeesitudde bwe batyo ne bagenda Emmengo okwetonda. Naye Tamale Mirundi Junior ng'omusika bwa Tamale Mirundi agamba nti era ye teyabaddeyo mu abo era n'abalangira okuzunga muzunga biki muzunga ki abantu banalowooza tuli mu kunoonya ssente tuli mu kusabiriza ssente ani abagambye okugenda nga temuŋŋambye nga temuntegeezezzaako mwesitudde ne mugenda kirebeka ntoja n'oba akitegedde nti tajja kukkiriza tajja kukkiriza kubanga ati bagamba nti akaze kafiira ku mugumba. Kakati Mirundi ono yakolako n'Obwakabaka bwa Buganda era yakolako ku Radio CBS era bwatyo ebigambo byabadde nga jayogera munenga bikaawo nnyo eri Mmengo n'obukulembeze bwe Mmengo naddala wansi wa Charles Peter Mayiga mu kufa nga bakungubaga bafamily members batandika okubeera nga beetonda amawuluzi gaavaayo nga beetonda beetondera Obwakabaka bwa Buganda era nga bwe batyo nga bagamba nti omugenzi naye yali muntu kubanga buli muntu yenna asobya era buli muntu yenna asobezza asaana asonyiyibwe. Munnange newakubadde beetonda naye tewaliwo mukungu wa Buganda yenna yali ayogedde ku kintu kya Tamale Mirundi. By the way ne TV ne radio byonna tebyayogera ku kufa kwa Tamale Mirundi kubanga munnange yabakulukutanga nnyo mu biseera bwe yabeerera ku mitimbagano ku TV radio stations bonna yabakalakatanga. Kati munnange abaana batamire Mirundi abamu abakyala n'abenganda bwe batyo ne basalawo okubeera nga bagenda Emmengo wali ku Bulange era bwe batyo ne beetonda beetundira Obwakabaka bwa Buganda beetundira Kabaka n'Obwakabaka bwa Buganda wamu n'abakulembeza abalala ku ebyo Tamale Mirundi bye yakola ki bye yayogera era Katikkiro kya Charles Peter Mayiga bamusanzeeyo mu woofiisi. Kakati Tamale Mirundi Junior yagamba nti bano embazuulu gye balina agamba bagenda bazunga bazunga muzunga ki mbuye abantu abawa kitaawo obutwa Emirundi etaano abamanyi bamuwa obutwa Emirundi etaano kirabika ndoozi era abakungu b'Emmengo okusinziira ku Tamale Mirundi Junior nti bamuwa obutwa Emirundi etaano ne bamugobya ku mulimu ne bakola buli kimu bamukola ebintu ebibi bingi nnyo era ye Junior agamba nti abo bennyininyini bwe bagenze okwetondera nabo balina ebikolobero baali badde nabo basooka ne beetonda bwe bakozeeko ebikolobero naye bo tebeetonda kati ate olwo ye yeetonde ki kitabwe kyataakola bweba teyakikola ate ye yeetonda lwaki kubanga oli yaliwo yali badde ayita bannamawulire
yalina bakasukube abamukolanga ko program ziba kwezi era bamusinkananga mu ddwaliro wali ekisubi nti yali badde ayita press conference ne yeetondera obwakabaka bwa Buganda naye teyakikola era nti be yagamba Tamale Mirundi Junior weebiri yabimugamba n'amugamba nkubuulire aba basajja babi nnyo n'abamubuulira era namugamba tubeesemberezanga tebasanye okubeera nga babeesembereza okusinza ku Tamale Mirundi Junior ayogedde bingi nnyo n'okuwanda n'awanda erindagaano bw'atyo n'alaalika Mengo ne Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga nti endagaano oba okwetonda okwo kutwali tekuliyo tewali muntu azze kwetondera kubanga ye nga ye omusika wa Tamale Mirundi agenda kusigala nga atambuza empalana ya kitaawe n'okusingawo oboolyawo ne ku kitaawe kubanga kiyakimukuutira nti abo betwawalagana nga olina okubawalana n'okusingawo era naye akakasa nti agenda kubawalana pakapaka agenda kubawalana pakapaka kale munnange yagamba nti ali mu ngatto za kitaawe era ayina kusigala nga atambuza ebyo tino muddaami tekyalimu ekyokwetonda muddaami era Tamale Mirundi tekyalimu ekyokwetonda talaba lwaki abeera yeetonda kubanga ne muddaami tekyalimu naye kati nze nga Uganda Tulaji bino nyinza obbira mu ngeri bbiri ng'oggyeeko ekyeddaami oba ekyokuba nti omugenzi teyakikolako nabantu tebasaanye kubeera nga bakikola kubanga yaliwo ng'asobola okwesalirawo kubanga ye Tamale Mirundi yayogera nga famire wala yayogerangako nga ye talaba lwaki famire egenda okwetonda ate ng'oli ye yakolokotanga Mengo n'abantu be ku lulwe naye bwe tudda ku sayidi endala nti kati Tamale Mirundi Junior aba alina okupushinga alina okujja mu ngatto za Tamale Mirundi era okusobola okubeera nti obaoliawo abantu basigala bakyala beekyo kyebasuubira ekyaliwo kati okwetonda tekimukolera kuba kitegeeza kigenda kuba kimussa wansi kigenda kuba kimussiza ddala wansi kitegeeza nti kati ye okutambuza obulamu naddala waba ayagala okusigaza relevansi ku mutimbagano ku social media kitegeeza alina kubeera nga era atambulira mu layini ya Tamale Mirundi talina kubeera nga agibuukamu nnyo kubanga era tewali ensonga lwaki abeera agibuukamu kubanga oli ye menta we era babaddenga bonna ebbanga lyonna kitegeeza nti alina okubaako kyalowoozo oba olina okulowooza ennyo before nga tonaba kubeera ng'okola ekintu kubanga taliiwo okubeera nga yeetikka ensobi z'oli nti azeetikke wabula ati alina ekyo kye babadde batambuza ebbanga lyonna abantu be babamanyidde mu layini emu bbala baba bamanyidde kitegeeza nti era alina okutambuliramu ebyokwetonda muganda wange biyinza okuba nga tebikola leka bafamire bagende beetonde bo nga bo ono bwe tudda ku sayidi eri endala alina kubanga munnange atambulira awo